alabye hey. Government ya Uganda yakutte square mile number square mile yetaka simanyi yakutte square mile number nejuwa omuyimbi Akon azimbeke ekibuga yamuwadde tukuwadde oba tukuwazise pamuwadde to ekibuga bakizimba ne bakijjawo mu gwanga lya baje bagenda okukizimba wane mu Uganda government ya Uganda ekulembeya His Excellency Kaguta Museveni district chi tebana aba kwa identifying awa naye yagala ttaka nedda chawedde sibi agambo aya yagala ttaka government yakute square mile yetaka namba nejuwa omuyimbi Senegal yakirizo kumuwa nete na muwa gama ti wano atakati andi olibu agamba uliriza president wa agamba no tukuwadi baba kuwadi wechegeda kati ba just ya kugamba kulia identifying alili ruddawa we bagenda kulija nenga bamwade square mile kati njaka kuuza ekibuzo ekyo kuwa gundi ani Akon square mile yetaka omuyimbi omusenego kinengerije kigenda okwongera mu wana Uganda ani asobola okuzimba ekibuga ku bayimbi tumuwe naye ani asobola ku bayimbi ba wana Uganda tuwe Honorable Judith Babirye tuwe Bebe Kulu tuwe Pastor Wilson Bugembe oba tuwe omugaga Biebie Kulu ani kubona asobola okuzimba ekibuga bwe wabanga muyimbi bawadde muyimbi bwe wabanga wali naye asabye bajja muwa tusobola muwe capture tusobola muwe gulu tusobola muwe embalara tusobola muwe kigezi nibakola yebibuga kubanga Kampala Red ekibuga ekikulu kijjudde so kati gwokanya n'ekyokuwa Akon ekibuga okuweta kazi ekyobwerera nawe na Uganda waliwo avuddeyo n'agamba bana ensobola mulangira kakati kambuze mulangira wanji okanya n'ekyo kuwa Akon ekitaka square mile number abantu bagitegeera yeti ya ekitaka ikisene guna yazimbye ekyo yazimbye ha tuzimbye wa Uganda tekina sene gole kinaba bali mu kuzimba bali mu phase esoka phase yo kubya kitandika 2025 bagite Akon City Akon City kweri amanyi ya jikebe Akon City egina kuba gundi egina kuba clean oba smart city what is a clean city ye chigeza tindo ngakoze sa smart bako esa chibaita technology technology kago bakoze sa tiwaje kubira yo ekisoka da technology bako esa bawa waguru nyo bino 5G otegeza ji 5G technology internet buno busimo kwa mwe mukwa kati ne yange batekola isezi kolezo kati mubatandikiru wako internet best bino sebo tena gundi no internet best ebintu ene bisingo gundi kwa bikole bikolebwa gundi mwa bantu ba bulijjo timucha ina milimo biyako bikolebwa machines robots kati atolo abantu kati atolo yiko ni abantu gamba kicheche tuwade tuloza ndibwajia wanalete milimo no emilimo gaji tawanga bagenda bago ba mugundi mu kibuga chonna ekibuga gubaga mba Clean City ne series mugenda okozesa season abalete chovola ba bako isa cryptocurrency mu Clean City chovola Akon aina cryptocurrency bagita Akon I know that kakati Clean City muli mukwaniriza wano kumbe baba sindika mitiane muna muli lake mwizo tuwe kabale wama muli lake nyo mufurume Uganda wala iba tuke mitiane waka mitiane mveo Akon City agende oshikera hana ye mujoga ya kufano muntu ngola Akon City bajirete oshitegera Nani wajajile tabajiteke salamu ka, salama. Baogamba salama mkeo. Soke kubuze. Abade tanajile tanga. Babadeba inaje bakola. Olama we muzika. Babadeba inaje bakola. Kubuziza. Jibadeba. Katebaji sabayo. Eriwa. Ela mashine ya computer. Wabela waji operating. Na gama kati yafunye virusi. Kekoni maite kastakareta robot zikola kule. Olama. Ateuza. Osigazo mulimo. Baje programming aba tamwe bagende ko we baba bito Akon City tabia we baba webichi kajiri atemuna afuna robot temuna afuna robot zogera na programming na kasoa tsai tsogera na robot zina buka kuleve na robot zina na robot zina